ebyobulimi bimanyiddwa nga kimu eggwanga lino kuliyimiridde wabula abalimi tebakyakungula mu bungi kumpi oluvannyuma lwa myaka ebiri amakungula gongera okukendeera wano omukugu mu byobulimi era omusomesa w'abalimi okunda fifi agamba nti mu biseera bino abalimi balina okukimanya nti ettaka lyakyuka nti balina kugimusagimuse okusobola okulifunamu kugayaala kaffe omulimi n'ogayaala n'ogamba teweetaaga kuliisa ettaka naye ng'ekiseera kye tulimu oba nga toliisiza ettaka mukwano olinze butafuna ekyo ky'oyagala lwaki kubanga obulimi twabufuula obwa bizinesi ekitali kibi lyetaaga okuliisa ettaka lyetaaga ebiriisa Fifi agamba newankubadde bigimusa byetaagisa naye ate ebimu abalimi balina okubyegendereza kuba ate mu kifo ky'okugimusa ettaka wamu n'ebirime ate bibyonoona bwonoonyi. Kati nze njogera ku kigimusa eky'obutonde kubanga nze kye neekakasa nti kyo kiyamba ettaka ate ne kiyamba n'ekirime ky'olimi ate ne kitakota n'okukuspendinga nyoba kuteekamu ssente nnyingi. Ebyo bye njogerako ab'edda bajjajjaffe era bye bakozesanga. Wabula lazo kutia olw'abalimi abamu abatamanyi kukozesa bulungi ebigimusa okukakana nga byonoonye ettaka. Obusoobo si bwa bulabe bw'oba ng'obukozesezza mu kiseera kyabwo era bw'oba nga tebukaze bulungi bwe tukugamba tino buteeke mu mabanga tobuteeka ku kikolo bw'obuteeka mu mabanga n'okugenda makati ekitooke n'emmwanyi n'obuziikira wali tebuna bulabe bwonna naye bw'obuteeka ku kikolo kwennyini bugenda kwokya emirandira. Kyokka agamba ebiseera bino ettaka lyonoonese nnyo olw'abalimi okwettanira ennyo ebigimusa ebizungu okwawukanako n'emirembe egy'edda okuba bba ab'edda baasinganga nnyo okukozesa nnakavundira. Kubanga nga bwe mbadde nkugamba mwami kindi nti abantu b'edda bino ebigimusa tebyaliwo era nze mu bantu beesisinkana nnyo mu byalo bambuuza kintuuzo kimu kati madamu ve edda tetwagimusanganga. Wetwogeryanga ebirwadde omuli kiwotoka kaasa wamu n'obulwadde obulala bizizza nnyo ebyobulimi emabega wabula omukugu ono agamba nti obumu ku bulwadde abalimi be babwereetera. Mulimu kayovu ne kaasa ebyo bibiri bitera kutawanya especially ebitooke nti ebiwuka ebyo birya emirandira bigenda nga bisalaasala emirandira era bw'ogenda kutakula ku kitooke tekyalina mirandira neeno kimuyaga ekuuta bweti kasitakasanyikamuwe kati paka gwa munimiro yo awo ngomanya nawo ogenda kulwala so ebirwadde bimu byetaka kubifuna mu bukulu ng'ekirimi kimaze okuvaayo kyekirito okugamba omulimi lino ettaka lyolaba liringa omubiri gwaffe kiyinza osobola okulwala nze nga ndi mulamu naye nga bw'olwala ssennyiga nange osobola omunsiga bwebanga nkuliraanye. Newankubadde ebyobulimi ekimu eggwanga lino kwe liyimiridde wabula kumpi buli mbali ya ggwanga eya buli mwaka ekitongole ky'ebyobulimi kimu ku ebyo ebiweebwa ssente entono.